Abasajja abatali batayire beesiga akalagala kano. By the way, bakesiiga, tekalina Atya? buzibu. Tekalina buzibu. Osika Kano. kikuta bwoti n'okasiiga munda wali eri okola. Yes, osika kikuta bulungi. 2025 mwaka gwa ssanyu, mwaka gwa kwefaako, mwaka gwa kwekulaakulanya mu nsonga z'obi mu kisenge. Gwe nalina omusajja agwa ng'oleberalebera, toyina maanyi, simanya nga akasolo katono, simanya biki, simanyi oliriddawa, oli mu nsi ki, owaayi oliriddawa, nga n'ab'omu nsi endala yonna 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 bafayo ne bagamba nno katugende tufune ki, katugende tufune eddagala. Olwaleero nina essanyu okubanjulira eddagala lyaffe lino eno. Eddagala lyaffe tuliyita Luziniso. Ng'era okuba essimu gamba, "Senga, njagala Luziniso." Okitegedde? Luziniso yoono, okitegedde? Nga sinaba bannyonnyola Luziniso, mukuliko omwaka. Bane, mwebale kuyita mu mwaka mwenna mwenna. Happy New Year. Twasembayo kupositinga nga omwaka gutandika, in fact nga lumu lwe twateekayo vidiyo eyasembayo. Naye nga banange, mugamba mutya mwenna mwenna? Bane, mwebale subscribinga. Abatulindidde ku channel, tukyaliwo Emulago kubiri, branch yaffe ye ekyaliwo, mpozi ku Freeman we twakyusa wokka. Tuli ku Totala opposite Jesco. Bw'otuuka ku Jesco, buza ekizimbe kya Totala, ogenda kubeera ng'okola ki, ng'otufuna. Tujjanjaba abaami n'abakyala. Fe ono tukola ku nsonga za mu kisenge zokka. Bulungi Okitegedde? nnyo, nnyo. Omulwadde w'omusujja, simanyanga siriimu, tetulina ddagala. Ah, sirimu tulina wano eddagala lyabwe eryongeza eri immune nga Awo oli ayinza eri body okubuuza, olina system. eddagala eriwonya siriimu? Ah, ah, Teririiyo. ah, ah. Neddwaliro teririiyo. Nedda, nedda, nedda. Tuweweezaako like omubiri nokukola ki, ne gufuna amaanyi. Aha, Okitegedde? ye, guba gufuna Kaakati amaanyi. koja nyonyola akantu kaneeno, kubanga nze bayinza okuŋŋamba, "Oli musiyazi, ah? Oli musajja." Eh, oli musajja. Eh, But anyway, weyakeesiiga kabannyonnyole. Subscribe. Nedda bannange, ate Wakeesiiga. Nedda, nedda banna. Twala obusa buno, bategeeza kojja Senga. yatuwa results z'eddagala lino wano mu kampani. Tekijja kukola kintu ekyo. Bw'oleeta eddagala epya, kojja nga galeeta ngende ndigezese, abakazi alina bayitirivu, tunyonnyole. Tekijja kukola kyekyo, tekijja kukolawo ekityo. Balade, we Mulago kubiri we tuli. Subscribing YouTube channel no sharingirako munno. Kano nno Kaluziniso kantu kangu nnyo, kali easy. Ah, twafunako obuzibu emabegawo nga batubanja pulutu, pulutu n'afuuka pulutu, ne tugamba nedda. Ffe Tetutunda pulutu. Ffe tetutunda oyo twamuwakanya. Tusobola kukwata Vicks n'omuteeka ku kantu kanini? Oba ogenda kufa. Oba ogenda kufiira bwereere. Masannyalaze. Kano akantu kali sensitive nnyo, ne tugamba nedda, ffe tulina ekyaffe kyetukuumye era twagala tukigezese bulungi nnyo. Sooka oleke kojje. Abasajja abatali batayire beesiga akalagala kano. Eh, by the way, bakesiiga, tekalina Atya? buzibu. Tekalina buzibu. Osika Kano. kikuta bwoti n'okasiiga munda wali eri okola. Yes, osika kikuta bulungi. Kankubuulire. Basajja mwe, mugende Ah, musale ah. obusolo bwammwe, temutumanyiira. Baveeko, va ku banno. Ah, ah, nedda, Abatali nedda. batayirire bave. Ekikuta. Ii! Ah, ah, ah. Banaye, Baveeko. abakyala, bw'ofuna omusajja atali mukomole, mugobe. Senga, Oba si kyo, mutwale kankubuulire. mutwale bamusale ekikuta. Senga, kankubuulire Eh, ekintu kimu. Omusajja atali mukomole, eh, kano akantu asobola okukakozesa, naye ate tasobola kukozesa kye tuyita pulutu. Pulutu, jjukira mulimu Vicks, nti Vicks oli abalagala akantu kaneno. Olaba gwe weteeka kwetesiwa oti kantu kakwesiga mu maaso kaneeno ak'okumutwe n'owulira ng'ofa. Kati kaneeno ko Kaakati n'atali pulutu. mutayirire, kano osobola okukakozesa bulungi nnyo. Kano bangi abakatutte ate bakafunyemu buzibu. Anti nze omanyi lwaki njogera ekyo? Ekikuta ekyo kirabika bubi. Ah, ah, kano just wamma, kano just Ekikuta wamma ekyo kirabika bubi bannaye, ah. Kati baveeko banno. Wamma olaba okateeka ku kasolo Banaye, toli waneeno. musajja. Maama, Obawolereza nnyo. maleka jjayo nkakube Ajjeeyo wano. kabalage. Maama, ndeka nze. Wamma olaba, wamma wobanga oli mutayirire obanga toli mutayirire, kano okateeka kasolo, okateekako just we kati otuzi otwo tubeera muno mubeeramu otuzi. Era kano akantu okatwala, nkubuulira enkozesa yaako. Omusajja omutayire, atali mutayire, alina engeri gyandabikiramu katuno. Otukuta. Va ku munno. Tugenda tumere enkanyanya. Wamma nedda. Netusongolerera wetu. Kamba kambaye wamma example. Sokoleke. Ah, ah. Bwaba waba ayiwa sperms, tuvayo wetulinga to. Ah, ah. Ziwa aba agira bulungi naawe. Wamma omusajja omutayirire nga va ku basajja, va ku basajja. Wamma Banaye, abasajja abatali batayire, Wamma basajjamu, wamma eh. Wamma mujje mutwale akadagala kano, kalungi nnyo, ate naddala kasobola okuwangaza mu kisenge ebbanga eppanvuko. Bw'obanga nti gwe obadde ogenda kitono, kano kakuwangaza mu kisenge okumala akaseera akawanvu. Ate era n'otamala gamala mangu wooti ofa. Kati gwagamba nti oyinza okutwala akantu kano naye nga tolina obuzibu bungi mu mubiri gwo, oba okitegeera nga bi infection byalimu, gwe tewabijjanjaba bulungi. Ekyokubiri, nga obadde mulwadde ebbanga ddene nnyo, oba nga wali mu kkomera ne bakukuba empiso eyo egaana okuyimya, oba okitegeera, kuba abasibe be batwala mu kkomera babakuba empiso ezo baleme kuyima, baleme kwekwata, baleme ya so. Ah, abasirikale bekola Sodoma and Gomora. Ate abasirikale beba batekubisa mpiso, ndowooza. Zebabakuba. Eri abasibe abamu. N'empiso esigala tekola, tekola, tekola. Kiri ekintu tosobola kizibikira. Okizibikira, ssebo, nze Tosobola kizibikira. Nze abasibe bangi Leeta benkozeko. essimu eyo, leeta essimu eyo. Esimu ono yakubye edda naye. Leeta essimu eyo. Sooka okwate omwami oyo, yanjagadde dda bambi, gende bweru. So wekityo wekiri mulago kubbiri bwe tuli niyaba ekyaki ya Pasita Kakande. Gwe jangu tukuwa eddagala lineno, lino likuyamba okuwangala mu kazannyo ate n'ozina ebbanga eppanvuko, oba okitegeera. So wekityo wekiri kakati. Kyenalabye kulina eddagala, abakyala abalina abaami abamalira mu bisambi, weefiiriza akasente ko, muwe eddagala. Mwe abasajja, abakyala balina abaami abamalira mu bisambi, kwata bukwase kasente ogambe, "Senga, bampaaka akalagala." Kakwate, katwale ewaka. Gwe kennyini kamwesiigire omwami, okiwulira? Kamwesi kayuze bulungi nnyo. Anti okamusiiga n'okamulipako. Kasiige kuno we bati, ku kito we bati. N'okamulipako. Kati kalekeeko eddakiika awo. Kaakati naawe ogira okyajinga kaakati we wayitawo akaseera, kajjeeko kabunye akasolo konna we bati, we bati, we bati, we bati, wonna wonna. Kakole ki? Kabunyeewo. Gwe omugambe, "Kati baby, tugende." Naye Ajja kucakala. Ne bajja mu butuufu kano akantu ko kawoomesa, ate by the osigala ne feelings zo bulungi nnyo. Bulungi nnyo. Osigala ne feelings zo ate nekira kyenamaze okazuulako kano akantu, kyenabadde simanyi nti osobola okuddamu n'onaabako buto, omubiri ne guli fresh nga Noddamu n'otabula. Noddamu n'okalakata, N'omala n'ogamba n'osooka n'ojokingamu awo katono nnyo, n'okolamu awo akanyama wooti, n'oddayo n'onaabako, n'oddayo. Kati ate kyova olaba abamu batwalirako stronger man, abamu ne batwalirako Nebatwala extra man power. Ai, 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 Oli ai, yabuuziza ai, nti ai, senga newokwata akasolo n'okuuta ekyangwe, eddagala lisigalako, lisigalako, ate ozimya ennaku ezo So kano akantu towummudde. Era woba okyaza Owummula, naye wabazze gwozina okyajinga mangu, togamba muno osigala weereeze bwoti. Mmwe ababitukako ebizibu tetubalinaako buzibu, mira empekezo, ojja kuleega katuso, bajja kukatemako. Bannange, muva ku Viagra, muva ku Viagra. Naye mwe tulala bannyonnyola ddi nti Viagra, bannange, mubi, agenda kuboonoona? Kyomuva mulaba mudano Viagra, simanyi oba egula simanyi sente mmeka, eyinza okuba egula sente ntono. Kyova olaba ffe ojja wanene ewaffe eddagala lyaffe ne tugamba nti eddagala lya sente wezite, nodda mu kuleekaana. Gwolowooza nti eddagala wano lyetukola, ggwe lyetukuwa ggwe okunywa, olowooza liri awo lyakyeyonoonere? Kwegamba taata, nkutwala omukisa guno okugamba ne wetuba tukuwadde stronger man ono, stronger man ono agenda kuwa amaanyi ate asigale ng'akulongoosezza mu mubiri, oba okitegeera? Extra man power, sooka okamperezeka. Ffe tutunda tujjanjaba, tetutunda nga twonoona. Aha, tutunda tujjanjaba. Ne wetuba tukuwadde kyetwandiyise kano ka man power extra, extra man power ono agenda kuwa amaanyi, naye ate alina kyagenda okujjanjaba mu mubiri gwo. Tojja kubeera Eriyo abalikwata ne bagamba muno, eriyo abatunda eddagala lino nga bateekamu Viagra. Ah, ah. Eryaffe newona olitwala olikebera, togenda sangamu Temuli Viagra. Viagra. Ate Emiti eddagala gyetwabala lyaffe. tukikola ki? Tugyesiga. Bulungi Kati nnyo. bw'oba n'ekirwadde kyo, jangu bukwa kutambula ojje wano. Naye mwe abaagala ebintu by'amangu, mmwe mwatutama. Waki togumiikiriza? Omukazi omukwana leero n'omusaba naga agumiikiriza. Lwaki ogumiikiriza? Lwaki ku ddagala togumiikiriza, ssebo? Ah. So, ate by the way, n'abasajja bannange, tulina okweteekerateekera abakyala betwegenda okwegatta nabo, oba okitegera? Ekintu kibeera kyangu nnyo wobanga omanyi nti nkwanya omukyala ono, naye essaawa yonna yonna nsuubira okwegatta naye. Lwaki tojja gye tuli naawe ne weeteekateeka? Kuba abakyala beeteekateekera, oba okitegera? Batweteekerateekera bulungi nnyo. Mukyala najja natwala akadagala kakamazzi kakamu. By the way, waliwo omusajja yaŋŋambye, senga kansooke gamba abakazi abakozesa obusera, bannange, mulekere awo, tebawooma. Obusera bukola muki? Obusera. Abo basheshe bammwe. Batugambye ekintu kimu. Bakozesa busera na bongo. Kambabuulire, bayithawe, kansooke tokoleka enjuga ekinene ekintu. Kyogere. Omukazi omuganda tabeera na mazzi mangi, naye omukazi omuganda awooma. Nnyo. 100%. Bannange, omukazi omuganda awooma. Bannange, Naye mulikwa nabaga n'atiriisa obanga ali mu kinankani Nedda. ekitalina wadde test wadde n'emu. Omusajja yaŋŋambye, eh? Kojja, lwaki abakazi abakozesa obusera tebawooma? Nange nenzija nenkubuuza kyekimu, nagamba, kojja nkubuulire, wali oliddeko ensigo y'ekikajjo? Ah. Naye nga muvaamu amazzi, eh? Nga mweyo ensigo y'ekikajjo muvaamu amazzi, era ng'ogale naye nga ng'oli wakusanga alowooza okutta ekikajjo, naye nga oli ekintu ekitawooma. Leka y'omukazi. Tubannyonnyole. Amazzi amangi si kwe kuwooma kw'omukazi. Ekyo mukitegeere. Amazzi amangi buli kintu kyonna kyonna kasita kiyitira obungi kyonooneka. Okitegedde? Naye kasita omuntu abeera n'ekintu ekisaamusaamu mu mukazi, takaze, alina amazzi agamumala, alina buli kimu wansi awo, yepakeginze bulungi nnyo, ye mukazi akola ki? Awooma. Naye gwe bulwonoyagala omukazi omuleetewo obulwo obujjuze, otandike n'obufulumya omufazi wagayo nofuka ku buliri, toyina kyofunamu, toyina kyofunamu. Omukazi alina okubeera n'amazzi nga gasammuka, naye nga matono, si mangi. Ate amazzi agaseerera ago go mugaveeko, geesigaliza ekitiibwa kyago kuba gawoomesa. Eh? Gawoomesa. Ayogedde ku mazzi. Otambula n'otambula n'otambula ng'owera wooyi, tosikattira, tokaluba, ogenda bugenzi wonna oli kuki, oli kaseerezi, naye nga gwe omanyi kyoliko. Abakazi Abaganda beesigaliza ekitiibwa. Nabagamba ey'olusootosoto yesinga okuwooma. Esinga okuwooma. Mugamba abakazi Abaganda babbi, biki biki bibi. Ye omukazi Omuganda, omukazi Omuganda osobola omuzinirawo nga abantu baliwo nga nene batategeera. Ne batategeera. Asirise mpolampola ate nga binyuma. Waliwo Omunyarwanda gwe nagwako ngamba nga bamulokingira waggulu, tuli mu bantu, naye ng'aleekaana. Naye ng'ali mu kuleekana. Oh, ah, oh. Ningamba, maama, n'Omusoga. Mpola, bakubamu ne kaluulu. Ate no n'abasajja Abasoga we batyo. Nenammwe abasajja namwe, balinawo eriyo abasajja abatasirika, eriyo abasajja abatasirika. Olutandika bati oluguma paka wamala nga Obuwoomi bubeera bungi nnyo, naye banage kisinzira obuwoomi sayidiwa. Eri abasajja balina amaalo. Fe abamu tusulako mu guest houses ezimu nga tutambudde, naye owulira luumu endala Nga musajja yasinga. Nga musajja yasinga, nogamba mugundi lasita ki ekiganye naye. Nedda, wadde tugamba nti nno omusajja olina okusikina, naye tokisussa nnyo. Eh? N'omukazi Funawo okusikina okikolera. tekyetagisa kuleekaana. Funawo okikolera. Osikinira oyo gw'oli naye, ate aba akuwulira mpola mpola. Mukama, naye eriyo abasajja abakisussa, omusajja n'asikina n'ogamba bannange lasitaki, ate n'omukazi naye n'ayongera okwo. N'akaaba n'amaziga. Kwegamba banneyiba. Akaaba amaziga, wowo, onzita, onzita, onzita. Ate naye sema waliwo omukazi ayinza okuwoomera gw'oli N'okaaba. mukyala. N'okaaba. Waliwo omukazi ayinza okuwoomera, senga. Kamba buulira, omukazi yekka yakkirizibwa okukaaba. Mutugyeko obusiru bwammwe. Waliwo omukazi ayinza okuwoomera. Ah, ah. Okiwulira, eh? Nedda. N'akugera Obwomwo busukka. N'omugamba- Luma amannyo, zibiriza, kanula amaaso. N'ogamba oho. Eri omusajja nga mbu ye akangabaza bugere. Kati olaba bino byonna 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 ebinywa bino byekwata, naye nze masopulu yankwatako nga naatera okumala, awo wewava obuzibu awo okulya noko. Naye nkubulire, eyo masopulu yankwata nga naatera okumala, Nensooka nemba nga nzikiza lazima namala, naye masopulu yanuma bulaadi. Naye kaakati banaye, eddagala lino mujja kugamba basajja mmwe, omanyi muli bazibu. Ojja kujja ogambe njagala akalagala ako kokka, ntereerera ddala. My dear, totereera, tuleke, tetwagala kulya sente zo. Kano kokka kokka. Kano kokka tekasobola kukutereeza, wabula kakuwa results ez'amangu. Kano ke express, ogenda kuli oli mu buzibu. Kano kakuyimirirawo. Bulungi nnyo. Nekalowoosa omuntu nti omalako, kumbe ogingiseewo. Ono ye munno mu byunno ddala, ono ye Ah, munno mu munno mu ddala. kabi, ye munno ddala. So ono ye asobola okubeererawo mu kaseera kano, naye tasobola kuwa permanent results. Oba okitegeera, kanoko osiiga ku semudondoliwo bulungi nnyo. Nogenda n'osabula. Era paka n'osabula kuwulira bulungi. Omukyala n'agamba, bannange, nze ntya okudda ewa gaayi, ntya okudda ewa kojja bone, ntya okudda ewa kojja bone, kuba nali nsiizeeko kano eno. Oba okitegeera, naye nga bakusanga mu nnomozo oba fayina okubayaka neweebaka n'olinda enkya, oba olusi n'obutamuddira. Naye kati neweebuzaabuza. wano osabula. Era olina okumakinga sure ogenda okwebaka kalina amazzi. Kyova olaba kakati abamu kati abaluddewo, naawe osobola okutwegattako nojja n'otwala kaneeno, nojja notwalirako ne extra. N'otwalyako extra. Wate Naye twadde kamu. Nedda, Ah. tewali buzibu kati. Nedda, eri abakyala balina ebituli ebibabirira amangu, eh? Mutwale kamu. Waliwo yansabye Stronger Man, nansaba nakanini. Tewali buzibu. Naye gwe oyo guy bambi yanneebaziza nnyo, nagamba, "Kojja, omutwalo guugwo." Nti omutwalo gwaki? Anti bedda buli lwanaaba ng'addamu buto ng'apika. Kaakati sookoleete omusajja wotwala kano bwe kati. Twalirako kamukyala. Nga mukyala wo omweraliikirira taseerera bulungi, muwe kano. Tekalina Kati side gwe effect yonna. bw'otuuka nga omugateekayo Kano tekalina ojja kwerya paka tekalina kuwulira. side effect yonna kanene. Kano tekalina side effect yonna, by the way, eri omukyala. Era tusaba busabi, taata omukyala gwogenda okukalakata ng'oguze oba ng'oguze buneeno we buti, ng'oguze kano ak'okusiga kasolo, ng'oguze kano ak'okunywa, bambi tukusaba busabi, ne mukyala wo mutwalireko kano ak'okuteeka wansi kanene. Eri ababuuza, kano ke kati luziniso. Ono luziniso. So so n'olwensonga luziniso super. Tujja kukuwa package eno bulungi nnyo, ogende okalakate mukyalawo, oba okitegeera? So tugenda kunyumirwa. Wekityo wekiri. Guno omwaka tutandise na bipya, ever ready steady. Ffe wano tubeerawo nga tubawo ebipya wano ku channel yaffe. Twabagamba waneno fe abakyasinza okutunda abo ng'ali 100 nakyo, ate ng'eddagala lyaffe tetuliseera. Buli muntu wa wansi yena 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 asobola olikozesa. Oli newajja n'agamba nti, "Nze kangezese ndabo balinaakola," lino eddagala likolera ddala bulungi nnyo. Ng'ogyeko lino eddagala lyoteeka wabbali, tulina eddagala lya size full dose, ate ng'ekuwa results eri permanent. Okitegedde? 2 weeks oba ofuna enjawulo. Okitegere bulungi? Yeah. Then tulina eddagala lya man power, wakozesa ku masturbation, ebinywa bye byanafuwa, wagazi wa prostate. Tulina full dose ya sijja bawulira sente, naye full dose ekujjanjaba n'oterera ddala, results nga ziri ki? Nga ziri permanent. Okitegedde? Yes, tuli Mulago kubiri nga ku kyaki ya Kakande wetusangibwa, ne ku Totala mu kibuga Kampala, wali eri opposite Jesco, nawe wetuli. Musawo Joy waali nnyo nnyo nnyo, wali eri obbakwasaganya. Genda ewasenga ekijujulu akukoleko. Basinga mugaba basenga bakadde biki? Wano Mabirizi Herbal Product ogenda sanga busenga aweza myaka 35, haramu aramaini, era waweza 35 tumugwa eri emabbali. Genda, Kuba kati genda, genda. oba okoze eki oba okadde, twagala biki? Bijjo. Bijujulu, ate nga byonna bifumbo. Ate nga ffenna tumanyi ekyokukola. Aha, bw'ova eri ng'olina amaddu go, please beerako wokakola ki, wokasibira. Tusabe tukunoonyeza omuki? Omukyala. Ku 0704 73 71 14 ne 0773 36 91 51. Yeah man, ku 0704970964. Todda mu vidiyo enaddako, enamba we ziri mu bayaawo. Alina kyabuuza tukubira essimu, ate era abeera brief. Mweraba okweditinga eyo olundi no sinaba nayakugundi egenda obikolako sinaba.